Oh yes, mpola mpola. Tukwaniriza kumkutu gofi ya mganzo kwa mwenye kidu wanga yukena mkamulia. Mwenye ni dubo sipa mpita ntambi chimso, Rich Boy ya Max Udi Junior. Na kuzino, engo ye za Bruno K. Zige na mumasa nukubanchu voli yao. Zima lako, mchala mkulu wa mwenye kidu wanga Farida na kazi kwenpeo. Mfuwe nsanji zino. Tacha azivamu, azisiva kazi suramu. Azitimba timba erango boli yao ebigambo obicha agena mu maso nokubantu byogere byenjawulo ngenda kusaba muganda wange gwatana pa kwanti subscribing ogena maso nokwanti subscribinga olona tusobola kwanti twese dika sindika tubeko nje tutuka bulunji ogambo ja chali wangalie Uganda neweruwe gwanga webale kubanti obeerawo nsubira nti tujja gena mu maaso mpola mpola paka bwe tunatuka kye tunatuka yeso mkutu gulikumo kwa Uganda mu kamoli getufuna agatambula already waliwo engambe zitambula nti Farida agenda mu maaso nokuba nti adetingo ononoli agenda mu maaso nokuba nti abera mu bato z'abawala ononoli basically nakuzino zino bazenga bamupinyinga ebintu bingi ajesagala kuba nti oboli yao ngenda nibyesagala kuba nti manya but the most important thing okwe kuba nti oboli yao ye kyasalawo mu mutima gwe kyekisinga kuba nti kikulu tula message zino mu kyalo ono agenda mu maaso nokuba nti ayambala engoye ezili branded Bruno K. Iranga wanu ebigambo bingi bigina mu maaso okuba nti byogerwa ajukira nti waliwo engambe zaasooka ne zitambula nga bagamba nti omukyalo n'oboli awo alina relationship gy'alimu ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno K. Iranga oboli awo agenda mu maaso n'okuba nti asindika omukwano guno okutuukako ne bwe gutuuka kyamaanyi kyanjawulo okuba nti paka sawa zinu wana wacha chodo kubira nga balibu yamu. Now, balibu ngoye zitambula ku internet ya umchalo nga azamba de alimu jumpsuit, kubie coat zenja ula kubie u jacket singabuli branded ne Bruno K. Agamanti zinengo yezimu malake chubalo okuzambala azulida mudare mirembe eranga agenda mu maso nokubanti oboli yao asanyuka buli wateka kengo yezino Farida agamanti oboli yao Bruno K ya mtu huya litamanyi nti mtu mulamu mtu omulungi dala na yeji ya kumo kugena maso nukubanti omusemberera nukubanti amwesiga nukubanti oboli yao ayingira mutima gwe ya kumo kutegera nti mtu mulungi chovula bataswala kubanti amususu tano kubanti amutimba timba buli waba ya gala Farida agamanti bantu manji bagira mumaso nukubanti bamwogerera nti akwana obuvubu kubuto nti Bruno K simanya tamu gwani de tali supposed kubera nti abera naye mbone bya mukolero kuba nti oboli yawa musindika sinika siri tofu Afarida agamba nti oboli yawo ono omwana yamufunanga kirabo yajja mu bulamu bwe ng'abantu abasinga bagenda Afarida agamba nti ono omwana yajja mu bulamu bwe ng'oboli yawo bwe yeetaaga yajja mu bulamu bwe nga sevia yajja okukyusa system nga bwe inokuba nti ekyuka Afarida nakazi bwe era agenda n'agamba nti ebyo byonna abantu bye boogera nti beeyagala oba tebeeyagala it is between them him and her and the boss okumanya oba beeyagala oba tebeeyagala naye kikulu nti ye ali happy era nga buli lwabeera ne Bruno oba kwambala ngoye za Bruno oba kutambula ne Bruno oba kugera ne Bruno lyesanyu lyafuna mu nsi muno oboolyawo waliwo mukyala munnamawulire amanyikiddwa nga Justin Namere yavuddeyo amabegawo n'agamba nti Farida takoba kweswaza ng'ayagala abaana bato nti she's too cheap okuba nti buli muvubuka oboolyawo ali mu industry natali mu industry n'abafere bagera mu maaso n'okuba nti bamufuna era yavaayo n'agamba nti ono amakulu nedda atalina makulu Farida agamba nti nomara buli kimu kyeboogera bagende mu maaso n'okuba nti boogera kubanga ate okwogera tekukoma bajja kugenda mu maaso n'okuba nti boogera ye akola bisanyusa bulamu bwe mpaka agamba nti pressure yensi yagivaako kyovola abantu buli kyakola akikola
kuba nti oba oli awo asanyusa mutima gwe mpola mpola. Ennaku zino bwotunulira trending simanyi oba bitufu oba si bitufu, but bwotunulira nga kappa eziriko Farida ne Bruno K eri awo ekyabuzabuza naye nga zeziriko. Era nga recently Bruno K avayo n'amwegaana n'agamba nti teyagalangako Farida Nakazibwe, wabula amukozesa okuba nti oboli awo amufuna mu bizinesi nti baavayo ne bamusibako ekiboozi eky'abantu abalala nga tebafunamu. Kekasera okuba nti oboli awo akozesa Farida okutuukako ne gy'alaga music career ye, okubako ne gyetuuka, n'okuba nti oboli awo atunda ebintu eby'enjawulo mpola mpola. Osanga zimu ku tricks Bruno zali mukozesa okuba nti oboli awo asindika brands zatandisa okuba engoye ze zatandisa okuba nti atunda ku online ez'ebbeeyi empitirivu ddala. Yes, naye nga abantu bagamba nti oboli awo omukwano gwe gubatta. Farida agamba nti engoye za Bruno zirimu ebbugumu, zirina akabugumu kezimuwa era nga bwazambala tawulira mpewo. Bino n'ebirala ebyolinda ku episode yaffe. Bampita ntambi Jimso, bye bye.